Yes, this is Sambrad Media nga bulijjo. Yeah. Nze ka message nati tuli mu COVID-19. Tuli mu lunnabi lwa COVID-19. Leero lwange enkyagwa agenda by the way. Nze nkyaliwo nenga twesabire ekisingira ddala. Banne president mukulu waffe president w'eggwanga tuyambe ba MP ng'ekibadde Kenya. Tuyambe bambi nabo bakole ki basale katolubwama kati katolubwama saazi nagasache eggwanga mulimba empinga kati baliyo bebase nenga service bakyafuna bulambalamba nasonyo commissioning katolubwama kubanze gwe mmanyi ba members bangi nnyo mu parliament baliyo mutabalina kye bakoledde eggwanga Bannange mutuyambe muzeeyi tuyambe sala ku basajja abo ssente zidde eri abantu ng'owe Kenya kyakoze emisolo gyonna zisalde bino ebyokuwoza mbu toligezi ddala yonna lyoyinza kubukolera tosobola bbawa mmere kameka mmere buli omu n'omusombera emmere buli muntu mu makaage kwaliwo abalina enkuyenje y'abaana kati bw'onoomuwa kiro y'akawunga egenda muyambaki so nga ate bw'onaasala emisolo kijja kiba kigenda kuba kitukolera obulya member of parliament ali mu million simanya mmeka essaawa zino kati zimugasaaki million 3 ate nga ne allowance afuna n'amafuta n'essaawa zino akyavuga emmotoka bwe bagambye oggula obugaali ye yasoose oggula akagaali kuba n'abaana bonna ali omuminisa gwe nalabe yagulidde abaana bonna obugaali kitegeera ye nga abalaata alaba kyangu nnyo basaleko sente ka video kano mukulu nalero omukulembeze ganga kamuto basaleko sente tukoye omuntu wa wansi yessaawa zino naye aye kuzaaki aye kasenteke ne sente zabadde atekamu abo abanene bonna abagagga baani bonna badde balina business yessaawa zino omuntu wa wansi akuganyulemu funeral service bannamu abe muteni batuweereza zi message to sensitize us mwe mukoze eki mulinda kimu kati kimanyi musekera mu bikonde mulinda agambe ono yafudde mulete case buli department yonna make sure you sensitize buli obadde ng'omanyi ofuna muntu wa wansi abayimbi muli kati muwanise ebigere mutudde mulinze biwone mudde muteeke ebivulu Bobi Wine yekka ye muntu eyakoze kujja n'abayimbi abalala abayimbi ennyimbe zisensitizinga kuba tulayi kitala kyogenda kuwa bantu wakazimba akayumba ozikwata otunda ogambe kanziza abawagizi bange kyolina bakubira oluyimba essaawa zino mu studio opositinge muntu asobola odutaya ku ssimu ye awulire aba agenda okukwata ewantu ategere nti nawulidde akayimba ka Bobi so kisobole okutuyamba ne muli eyo mwebase omuntu agenda okujja mu bivulu yammwe y'omu yagenda okufa essaawa zino abasawo abaganda baŋŋambye muli mufera abantu abasawo abaganda muli mu kufera abantu mbu muwonya COVID-19 kano ka video kabatuukeko muliyo mu byalo kati wansi mugamba COVID-19 okolola ofuwafuwa nyampa omulimu kuyimba mbu simanya bakusindikidde ki kati olaba kayitidde mu bulago bagenda kutto bakutuze oli yakutuze bannange COVID-19 is not traditional nkiddamu is not traditional it is international okay mama Fina tuyambeko tuyambe COVID-19 is international disease a problem si village problem si neighbor problem nti ate neighbor tanjagaliza ndijangu tukuwa akadagala ogenda kubanga wotatuuka nedda genda ogule sanitizer oba sabuni anaaba mu ngalo abasawo abaganda ero message ebadde jja wammwe mulekera nabawulidde nga mwatandise dda business eyo abalokole ba pastors kati mwe bulijjo sente zaffe mulya za kimbusi mu kya 10 yessaawa zino mutuyambe mulikola ki
kweko ndabeka pastor wakayanje yazeyo ndabye agambye ndabye ba post ntufu agenda agabira abantu emmere agabidde abantu emmere abantu 100 paka ekirwadde we kinaggwawo. Pastor Bujingo oliwa waliwani wasirikadde oli eri kati oli jojuzi nakulaba yes olina okubeera ni mu time free time yo naye essaawa zino we tukwetaagira si mu ssaala zokka sente zaffe bujjo zoopakira zootwala abantu zebakuwa kyekiseera zize omuzigo. Ne bapasita abalala ze njogeddeko abo bemmanyi ennyo muveeyo eyo essaawa zino muyambe abantu buli abadde alya ssente z'abantu wansi ngabadde bakuwa akasente kaabwe essaawa zino zize omuzigo newovaleri nokola ka vidiyo nogaa no sensitize nga kimala naye abamu basirikiddeyo tebanyiga kitegeera. Kati nzize kubeewako abafumbo omufumbo omukazi oba wasasire queen kati gwowedde kuba ekikufumbisa ebinyeebwa ne mukene omulundi ogumu kyekyaki oba ekyennyanja mu binyeebwa kyekyaki mazima ddala kyekyaki ane mubeereko ffe tuli mu kantini we are in kantini tuli mu karantini kyekikufumbisa ebinyeebwa nobiteekamu ekyennyanja ebintu eby'ennaku ebbiri agala bbiri omulundi gumu terekako ddya binyeebwa eddako oliyo ekyennyanja negwe essaawa zino oli mu kwesiriwaza oli mufumba kyennyanja mu binyeebwa simanya doodo mu binyeebwa kati wanaggwaawo gooza kigenda kukoma kati abafumbo kano kabadde kammwe bwe babatumye mu kantini tebabatumye kuzaala kati muye muyatandika kuzaala tunaava mu kantini ng'olubuto olukuze kati we tunalulamu emyezi 9 nga tozadde era naawe oveeyo okaabire gavumenti ba AMP yessaawa mufiire mu firimu zammwe mwe bulijjo abaana abammwe mubatwala US mubatwala Kenya kati baggadde okaye mugendeeyo ne kaakati kano kadde kammwe sigadde Sembrad Media nga bulijjo kabatuukeko tambuza vidiyo n'obuulire just share ku YouTube nkwesa Sembrad Media Facebook Sembrad Media Instagram you can check and watch. Thank you.